Musula eyasa tumwesa tuitiba al-Ahzabi. Allah tabaraka wa ta'ala wa Uganda yalete chigambe chitukute fenna wano yagamba ya bani Adam abange mwabana ba Adam kuduzi natakum inda kulli masjidi abange mujeye byambalo bya mwebye bei mwambale bya bei ngabugenda mizikiti abange mujeye ngoye za mwenunji mujeye ngoye za mweze bitibwa bobane moto kwa nyaja kesi nge bei ngogenda ku mizikiti dovovuga kuduzi natakum inda kulli masjidi bembanga mole kero muzikiti mukakasenti mubye nabawa byo namubula mwe byo bei ngabitambuli kikana byo bye muba mukwata nakala munetegereze bulungi khudhu pick up khudhu kwata khudhu tambula ne yagamba oina ebye bei oina kalifuwa asingo bowe bei omwe kubogenda ku muzikiti ono mami aine sawa baba jukide singa zinne wayo zonna jakwata baba aine kanzu akwate kanzu nunja ajambali akwate kofile nunja ajambali ayambale ngoye nunji ndowoza topki kole dewa nokusalawo Allah tabarak taala na sabanyweze kigambo kino kive kitegereke bulunja abuluganda nanyini kutokola okutugamba nti ya bani Adam wano tewali asigadde wantako wode bakiriza takwa wode baswalihin takwa wode muntu yenna wabula abantu bonna taina class emu ja single nzenti banu agambye ya bani Adam ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjidi abange mukwate mwe bye bye bei bye mba wode bembanga mugende okwolekera omuzikiti bemba mukoze sa bwezibanga tomwana tulonda nunji bweba mpale londa nunji mwezo zolina bila kanzu londa nunji amakuru londa bili excellent mu bintu byoyina hata tutusene okogera ku motoka mubanga jogenga ojogenda mwana tutole takalika bantu kakadde kakuba mukka kagenda kola pollution nga tosola na kutwala kuba no nga tena nebo kulembe do obalwaza bulwaza toyamba langoye zivamu mpumbu jama nga toyi na yenda lezi badde nunji sabala tuwo kubitegera no kusa mukola waliwo ebintu ebikerewo okutegeera ne wabaawo ebyanguwa kati abantu ne balema bulema kubisa mu nkola nsaba Allah tuwe tubitegeere biiznillah ate atuwe okubisa mu nkola ng'omulungi gyaffe emirala egigenda okuddira oluvannyuma lw'ekiseera kino tugenda kubanga tusabusa mu nkola kiyava atugamba tuli mu kontana n'ebigambo biri eby'abantu abatamanyi ddiini.